First of all, you go to the court just ono simwa. Pastor bujinge maga kwa na baga manti ya firwa kwa mwana. Gwebaza ni Teddy. Mbibabi tukamba. Ni bamuzike wabu wabani. Wa Teddy. Suda nize ya ngamba. Nize. Mbuno pastor bujingo yomu laba. Mbune walone kapito mwe ya kwa atibu wanga kwa mama Teddy la wani. Pastor bujingo gedo subra mbutari. Mama Teddy atuko kukuruwala. Bamulete wa pastor bujingo. Arwari dayo. Bujingo atelete. Tajariye ya tete tibali chitende wanu. Arwari da yu, afira yu. Afiraka. Muna mbira ni wakuteka wa, waka. Pasta wajwa, mkazi ya faru wa kutanduwa ina vizu, indi pe ugund, overnight. Pasta wajwa, najwa kushituli na avuri da. Kuro mkaga nasiba kusoroti. Kusando kumzika, najwa kuchituti, teyagenda kuzika. Nazarawe ya firi de waka. Ajwa kuku overnight, ingo muna mbuguri waka. Na amali zangi encha na jana ngo mukagwe yava mu bara najja kusoroti nasiba ho ngo robebe gura mu nkukutu eh naduka akanana bake wo mucyaro mu muto eh nana abako mukazigo nana abako nakoma ho kusoroti nakajjala nasiba ho kati mukwebaka kati fetwalo zanga ati azenga yowa ka kumbe yaida mukazigo ne akalachi nagumba kusani najja kuchituli dabulire ngirire bali bazika bazika omitiana rudichiwau suwa rachiwau kusandi rubazika bamuzika chiwau naagano kendo zika naagamba na imya kusudaga bafirwa bagenze kuzika bafuba zike bafuba nabo nazalawo wanzo kwatu nachitegera kitegede yasoka chinche yewunya ne bwembanga mbadde temukwatagana kulwa mchalo ne ugenda ne kati yakwata ne kukapitona na kuwako enkola gane bayali ngo wazika no mwana we uwe Uwabawo binje ibagata ne status yo muntu mulimo muntu obera no ganti ha gundi jakula bikabubi njakula bikanyonga sikoze chi ngale pasta bujinga ino muntu gari azikideko yali wa maji bamzike yo 40 ndo anyaka sikinda gagamba na yono kwa butulisi Susan Makula zati kavile konde mukala bawano na yesu Susan Makula yagamba muchala wanze nali muweleza wakatuti kuyo mwana byayogera byo nali tufu nze nali muweleza katuti era nayo mukolo guliri kuyagamba kema bika mweli video yagwa nti twage nde 40 twanjula twage ndanga tukwelekera jola mu driver kusoroti na yomo kazi oyagamba mukazi wange anobe mbundi muhavu sina sente sina future bubuvubuka obuvubuka bomwese basi bakunoba ujafuna musajjo mugagga senga nange server ayo senga sina pasta ai neti bina cha bulumi za okuchachi sima bachita chachi garo anobeza abana ba bantu anobeza nzo mukazi obusungu bwe mulina ko binji byennina musajja gwe lemanyi ku bantu abo Nina nakafana nkengendo kusindikira nga nali ne Susan oyo kenyini naye kusaba tukajjayo kwegayiridde tukajjayo kuba bajja kuzitanze sina seyo na akavideo kona akafana nyikona akalabyeko nga bichifana ni mwali kitegeza nga te si Photoshop kwa Photoshop te, shani ya njigiriza nite mba mu kisikirize kati eno ya badde ntufu chiche mfunye mchino nti wagamba ko nti no wayogera ku mukolo omukolo gwali fort hey. Pasta bujingo najja kuchituti ngamazo hey. Kubaho biri byonna ngaba kuba omulenzi najja nagamba mwe mulowoza mbulu olwagala sex noga no wasa aniyage nti obufumbo sex sibwe nagamba wangamba abamuno balowoza nti njogeza busungu onayaze najulira nayongerako nobujulizo obulala buno obaka nokagamba ki kwegaidi betfana nyetu tuchiteka kumbeo bana kwegaidi debabi na ebi njibia mani kuyo mkazi kwegaidi haba deko girlfriend wangi atako na desi kaulidi kaze yo nyabo kano na desi kaulidi kwegaidi betfana nyetu tuchiteka kumbeo bana kwegaidi debabi na ebi njibia mani kuyo mkazi kwegaidi haba deko girlfriend wangi wangeda chifana chino kwenza ganti si girlfriend wunga kuba peke chifana chifana So kano kagamba cha kari kuchikugundi kwa kusoloti. Sikano, nilinga tau tau. Tau. Tau kati vino mbabali. Sati ya azimanyi. Kwa ya zamba lako. Kade. Kade. Ha. Kati ila gena kumute gira. Agena kumute gira. Ate ya inomu. Oga tegeza chao. Gena kalala. Mana hii. Sebo, se kubai bonari uo. Baibe usikwazi kunganye zanga manju, manju mochi, mkundi, mwalu wafuka 20 feet, container 20 feet, yali marika wachitutu. Jepa kunganye zanga baibe zumu, ziyazi kunganye zanga. Kwa zote wa mkaga,
wansi okeri wansi jatero teka gundi waliyo no oluzi waliyo no oluzi wansi wansi jatero teka chituti ngaze wano katuno this night it was jotera tuti jetwa kunganyizanga bible ezo ziyazi kunganyizanga wansi ocha lwamukaga wansi okeri wansi jatero teka gundi waliyo no oluzi wansi wansi jatero teka chituti ku independence night it was jotera omwana ere ya postinga bamuita gadi gadi yali abiruko kuchachinga kwa kuma kwa ayonja oyo gadi mvuka bamuita gadi ya yocha bible yezu wali na ye ngatuocha bible yezu wali wabatu ngamukaga gadi wali uno nabavuka balala uchitegera mukocha bible yezu twazocha twazocha leto katonda sasile kakati ne musiyazi ne kibalumira wamwe mubere ku basajja bamwe nange mukitira bagoja aha bona yagede ku WhatsApp group banange abajoinize group ya tembo bale ku joininga group abana bali kwefu na bali kwewa bali kweyagala mwena mwena subira temumanja okuja ko abamukumwe abagudde ebibuzo siwe kiriza mwagudde ebibuzo twababuzisa byo tubabuza ne mukwe ebibuzo sibateka mfere bifananyi ne tubayina abamumufere bifananyi tetubateka naye nga bambi abajoinize muli bawala balungi mugenda funa ababaagala abaagala ojoininga ngenda basomera enamba mujoininge simububi byomwakola kyayagala byomwakola kimunyumira kati mbasira mukati oveino tandikukugerera jowi mbujowi okola kino okola kino nawe okikole mukwano oba tokyagala sikola kyoliko bali Uganda babadde nga babeera mu hotel kati bano bavuddeyo eggulo ne babaleka mu hotel sandi nekiwa bazeeyo ewaka waabwe bwe babeera e Uganda mbu bagamba Joey naashajja jjukira ye na Joey yali abalaka ssente nga tasuubira byakumununa ki kijanjaalo naashi atuuka okujja Joey mbu akyusa embeera Joey Sandra yabyogedde ku live Joey bw'akyusa embeera Joey nti yalekera awo okwogera ng'akaaba bukaabi Joey asirise Joey ne bamuwa emmere talya akubako fooka emu nti n'ateeka wali ebyokunywa bamuwa ekyokunywa akubako akamiro kamu nti n'ateeka wali atandika kukulukusa maziga naashi olwatuuse bamubuuza Joey obadde ki akaaba bukaabi bamubuuza obadde ki ko Sandy twali gambye nti ekimukaabya mbulu okuba bavumye maama we mbu naye kuvadda nga bavuma bazadde be nti era naye yabagamba yabigumira tebimulya kati ki ekimukaabya naashi mbu abadde nga abafuga naashi abafuga wano mu kamera yefuula omuntu mulamu naye eri ebbali mbu abafuga naye nze ngamba ne Dokita Sefu kalabika okuba yaloga obwana buno oba si ekyo waba teyabuloga lino eddagala lye baasombanga nga balwanira Sefuku jjukira mbu eddagala bw'oba ologa omuntu omuntu oyo n'akwata eddagala eryo n'alisuula mu ttooyi n'olipamako ebintu byonna bikuddira kati nakankaka ne Joey kirabika eddagala lye baasombanga okulwanira Dokita Sefuku bwona lyabambala kati gwe laba nakankaka ali ku drip yabadde afudde